Anti enzigi tuzireka ziggule, kati tetumanyi ayingiddewo. Ono bonna bena kwa yonna gye biva, biva ku ono yabadde bwayise kulwawo nga yambadde nga Chakinolisi. Eno ensi eri mu kweyuzaayuza. Naye alina gyali abaupdateekibayombya kiri kimu. Oli agamba ono simunoonya, ono agamba bannange tumunoonya. Tumunoonya. Fine, naye buli omu ne bamulaliko okukola ki? Okuyomba. Naye laba abayombi gwe banoonya ne gwe batanoonya. Avuddeko gavumenti y'abasajja okutandika okulwanagana, kakali yafuuse Chakinolisi Bobi. Saaya taiki. Ah, tuwe vidiyo eyo. Wa Bwaise. Ah, mic check 1 2. Tuli wano Bwaise. Kakati Pozi bwobulabye bwakulumya. Naye ng'eri baaba baaba abayomba bakolaki? Bayomba. Kaya ali ku social Ate media. Kati bo basooke bakkanye oba banoonya oba tebanoonya. Olunaku olwaleero lwakulonda, bassebo ne bannyabo. Ah, ogenda kulondera wa ewammwe? Mwetegese mutya okulonda kwa